Ibi mtia batula ba mwasuze mtia mwena abali ku Tash Media gwe mkuto gucha sinzo kubero gwa kabibobo wakana jango nkube nehenga chemanyi gwe mkuto gucha sinzo kubera ogwa kabikuba yimbi bobo yagala kumanya ku celebrity wo yagala kumanya kumuyimbi wo yagala kumanya ku socialite wo yagala kumanya ku chinche bayita business oina business jolanga oyagala kutunda business yo oba ku jikuba bantu the only channel bo mkuto oguluwo gubera Tash Media ku YouTube Tash Media and of course TikTok and call us at Tash MC KBS TV. Not forgetting my own show Jebai said Dance Force every single Friday walu wenyine ku KBS TV your number one TV station. I'm calling Nathan Nkutumide Konyo. Hey my boss Solomon one love. Hey Omkul Brian Johnson one love and the rest Brackman MC na balala mwena. Yes on nako rade no nakugamba nti I'm also ku business yo wa promote market and talk about business. I'm here with one and only Mr. Wright is and ali manyinte Mr. Wright chitegezo musajja aba uwo oba omuntu nga uwo waddala wa wano wako mutima go go sura naye naye atemfunyeo ne Mr. Wright omula dosibye tasi So Mr. Wright amanya amalala ngovude ku Mr. Wright galige tumanya age chikage galuwa koze salu chams bosco chams bosco gema deri nyeri pitibo. Okay name industry yo kuyimba ni Mr. Wright. Mr. Wright, so Mr. Wright amaso ku business yo we're looking at music being a business. Tuli kunyimba oba style kijoyimba mtada? Nyimba ze nyimba style je nyimba beta band music. Band music. Enyabo. Band music yeriwe. Otade mu ruzungu. Band music. Yandi badenga bwe twali mirembe ja fejiri yandi badenga kadongo kamu. Ne kachinga bola ba band music ze nyimba ngabola message akisema kula Chris Evans Giovanni Rosinda osolo kumpa muko kapera ku nyimba zo entonotono just katono just one second yeah nti kati na olimbo luli nti mbane sanyu ombane mirwembe olugabo bako wendi empisa zo nungi nenda bikayo nungi oli muwala ddala nsanira nali bw'omu ebbanga lyonna nali muwulwa omujjuvu nasaba nnyo mukama Katonda eno lijinjivemu yawuliriza kye nsaba nakifuna kuba ye talya nguzi. Mr. Wright kakana banange so Mr. Wright band music kadongo kamu lwaki abantu bakadongo kamu muyimba oluyimba lumu naye ne lutwale almost I think it takes something like 5 minutes or 6 tezikyali yezo tashimidiya olw'ensonga nti lwaki nkugambye nti bwe twali mu biseera biri yandibadde kadongo kamu naye mu biseera bino mweno ligimu gye tulimu ayitibwa band music nti twava mu kiri ekyokuweza eddakiika 6, 10, 20 nitujja mu ddakiika 3 and 2 seconds. Okay. Kati ze mukuba. 3 minutes and 2 seconds. Temucha kuba ziri eze sawa. Mwakuba bakuba ngolimba noluulira wano nogenda Kampala. Nodamu nokoma ngolimba olimba rumunga lukyavuga. Naga nanga. Ono musajja byayimba abijawo. Nazera zikyayina mwera abaziyimba. Nti omuntu olimba olwo
akunnyonnyola nga bwe yagenda e Masaka ne bye yasangayo n'ebizibu bye yafunira mu kkubo. Ng'oli kuliyimba ng'owuliriza aye nno nga sitole yanyumanga n'owula nga toyagala najjijako. Kati mmwe bannamawulire ate mmwe mwonoonye. Ate tutya taata. Anti kati ate mujanjawaza nnyo bano ab'eddakiika emu vasi bbiri. Yasuza azina bwe yasuze mu magulu waliyo neke nawulidde akalala ne baddawo ku mikutu gyaffe social media. Simanyangu sifula ndakawulidde awo ne nga oluyimba lwa dakiika I think it's 1 minute or something like 2. Lwa 1 minute. Ya rudi awo naye nga kubanga lwabadde 1 minute and nga 20 seconds. Kubanga nagenze okulya ozambe ozambe sifula namusanze nga kira sokati kati oyo music kati mulimu ennyimba z'owulira tashi nti tosobola kuddawo n'ozuulira n'abaana bo tolwa ennyimba ze twawuliranga edda naate kati bw'ogamba nti tokyasobola ziwuliranga n'abaana bo right now the generation ekula ng'omwana muto there's one kadota akenda aka trending ku TikTok fikigaza something kayimbe nyimba from scratch narukuba wali sokanga mwana muto olaba tashi ekisoka kiri kimu nti kati olaba oyo omwana akuze ekimuli mu memole luyimba lwa Gaza era olukyovaoli awulira nnyo Gaza ayimba nya nyimba endala nonanga omulabye nkalaba akakaana akaana kayina engeri gye kayimba ndowooza oba filiyazi or 2 years. Kati omwana wo mugamba nga ayimbe kadongo kama kisofu kiri nti ayinza okutabisa omwana. Anti kati olaba tashi nti omwana buli lwomuleka ye n'awuliriza kyayagala ekimwanguyidde amangu memole ye yembeera gy'agenda okubeeramu. Okay. Bamwise mukulu Wright and of course amaso ku business yo still on with Mr. Wright. Mr. Wright, endongo za kadongo, onyimba za kadongo kamu zifuna zitya? Oba ozifunye muki so fa okuva lwe watandika okuyimba ne kati wetuli era ennyimba nze mbadde ennyimba sinatandika nnyo zifuna mukiryawo kuba nti nze mbadde nkyakola talent lwaki olowooza nti ennyimba zino tonaba zifunamu nnyo ozo ba bantu kale nzifunyemuko ekimala ekyanti kyenandibadde waŋŋaa nti kati ntaddemu kino nde sinazifunamu nnyonnyonnyo kiryawo olw'ensonga nti nze kati mbadde sinakikola ki mbadde sinaba kugamba nti oba ntambula ennyo nnyo eno mbadde nkyayimba ku mikolo gyanjawulo n'ebivulu bitono naye nga sinaba zifunamu nnyo kiryawo. Okay, tanaba kubanga azifunamu nnyo like you know nti music industry eno yo si nyangu nnyo nga bwe mulowooza mmwe mutuula wali mu sitting room zammwe ne mugenda ku masimu gammwe ne mulaba ennyimba naye nga temumanyi the behind thing about music na biki abayimbi bye bayitamu waliwo federation waliwo abagamba nti tuli mu federation waliwo abagamba nti tetugiri federation yo gimanyi federation ngimanyi era ngiwulira oli mu kibiina lwaki toli mu kibiina te ng'oli muyimbi bya confusing tata kenzo bannange tata kenzo bawanya mutolo bambi ensi abayimbi bo tebanategeera what federation is gwaba mwegambira ndowooza kubanga anti kakati nayogera nga siri muyimbi tajja kitwala siri nze tashi njogera maziba sinagitegeera sitegeera kibayita federation sinababitegeera ibayita federation kubanga mpulira eno sindi president wa federation ate eno ndabayo music federation kati byonna byankonfuse kati ndi awo naye weba mitingira ku lwokubiri omanyiyo mbanyiwo bulungi kati tugenda kukola bweti tugenda ku lwokubiri tunoonye kenza oba kenza atunoonyeko kwa munange bw'oba oli president yo entitled okukunganya abantu bo si bwe kiri n'abaleeta under the kibiina yes still with Mr. Wright and of course Tash MC right here waliwo ensonga gye ngenda okubuuzaamu challenge kize wakafuna music industry despite of everything ebibaddewo mu bulamu challenge gye nnaakafuna ebyemu olunaku lwe nakola oluyimba lwange mu 2010
nenga lulimu just akagambo kali mu just ngampana watash nenga nganti wekubye samona mwana gwe radio nezigano dukuba wekubye samona mwana gwe katate rachi baba batebakubaliye andi mwanku byakalango ka samona chale okubide but abayimba basinga they think about music and all that rachi bote baba kuba good kakati nekato riimba tebatusanya Naruchusa naruchusa le ruyimba ndoza ruba do singo kulaba ennyo ku social media ku YouTube ku TikTok ku Facebook ruyimba rudi olimu katwa wali samuna ndiwe kubya samuna na account osuse nyo dia ohange ko aba radio na ma TV muba mulinda muko ebintu byakalango bino singo muri abataze na kungama ntonku bidakalango bachicho banti for example I'm on table right now I could be drinking or taking something which is okay now I have to take it from a glass because I can't kubira kalango before we get on terms ne twogenga matomani bwe mankola show yange bweti ngenda kubanga kubira but anyway my show is proudly sponsored by Black Lion Band ba Black Lion Band bano bakengu funyo mu kintu chokuba band bayite mu barajo bayite mu club yo bakukubire nyimba ngabwoboze taze ate sinachi baina all the instruments ate ku mikolo yo mama nyabo ha omukuru Black Lion nkutumideko the spearhead of this band bamwita Black Lion ate YZ Ignition something then good band bajita Black Lion Band. Boba beta zengo beta kama club yo. Enambedi yao wansi. Oboso wolo kubango nkona kwa Touch Media. Tugenda kubanga tukolachi. Nga tukwa tagana. Mr. Wright. Akatalekeka kumkutu kwa Touch Media. Akatalekeka? Nizo gamba. Boba kugwenga gwe. Mr. Wright. Chewandi agaden si etegere. Aba netaga. Nze nga Mr. Wright. Nti esawa zino. Netaga management. Ekyokubiri nze nga Mr. Wright aba neetaaze olina yoko ku mukyala nsomanyi nze njaga nnyo okunoonyesa abantu abakyala n'abaami buli bwe nkyasa mba nyina okumanya olina yoko ku mukyala ndi musajja mufumbo n'abaana babiri omukyala kyenyumiriza mu kino kyokola does she give you support n'agamba nayo baby genda okolebwa alina ekikwewonyesa Amani nokola challenge nga akolera mu nyimba zanga TikTok naziteka ku TikTok era bo account yange simwe nakoze nabadde yaji wambanga yaliko yeye banange love ngo ina ya chikacha waguru no sima muntu cyayagara kitofu kwegamba ku bintu byo mukwano soso waza nola gira dalala ati cyara cyo vola bampande ka nyimba za lawo When I get a chance, Mr. Wright tote gachibatu. Sasa vile zabanga na ukuja mchialo. Mr. Wright abana teba kueta ga omwana kuita konga ine bina ngoru kustage. Echizibu chene na nti mbade plow di nyo the other all country. Mubantu banchi ndaba avenja ulo kati yao. Wabi manjira. Omwana jawali na kuwa kahaga no mutunulako omutima ne gukankana twali haga yanja nina mukwano gwange Jovan Ruzinda omuyaye juzi ya mwaga twali kushok chanzu jukira ya muwa mitwaro 10 mbwa mukwate ko bukwasa zene ko naye singo muwala va mu audience nachi kukoleche chinto ulirote era sentence twala nesigala ngande noma Naye yo solo mukwata no munywereza ko mu audience. Ngira kito mukwata. Sabule mbaga. Bamwisa Mr. Wright amaso ku business yo. Tash MC is my name and of course more about Mr. Wright endongo nyinji era akubye endongo chano bajita cho. Ugenda ku Mr. Wright yoje. TikTok, Facebook, Mr. Wright yoje.
Bwato wetambude onako rade nombade ne mwana mlenzi. Mr. Right atenga munanga yakugambye mufumbo wade mumwete gata yagala kumanya. And of course Tash MC is my name, the microphone goddess. Amaso ku business here for all businesses. Omuyimbi nga wafulumiza oluyimba ngoba wetaga oluyimba okubeera promoted. Obanga wetaga interview for anything. I'm ready for you to give you the best that you need. Omukuru Benyuan kutumide konyo, owa Jason Media, Josh, owa NLTV, One Love, and my biggest brother from Delta TV, One Love. Respect, Black Lion. I love you so much, baby.